you know, we build public places like schools, like universities, like hotels, which has a free passage for everybody. DMART is a company which had wanted to do a joint venture with Kololo Senior Secondary School. They had agreed to do it, and they even went to the PS, and the PS agreed. Tusabye Mwami Sudir aleme kuyita bali aleme kwekweka agende buterevu eri bananyini ttaka lino ye Kololo Secondary School afune no objection oba bakiriziganye naye engeri gye banakozesa ettaka lino naye kati nga bwe kiri ye yadduse dda n'afuna ekyapa ku yiika mukaaga. Yiika mukaaga zonna zibeera za kisaawe kya mupiira naye bw'odduka n'ofuna ekyapa ku yiika mukaaga olina okulaga mu bwerufu nti ettaka lino lisigadde lya Kololo Secondary School era oggulewo enzigi zonna mukadde konna awatali kwekwasa nsonga yonna basigale nga bakozesa ekisaawe ekyo n'amasomero agaliraanyeewo okusinga ye lwakizza mu mannya ge.